Katikkiro Charles Peter Mayiga atuuse ku Bulange ku ssaawa 5 ez'okumakya ng'awerekeddwa ku baminisita ba Ssaabasajja. Twesiime nnyo olwa Buganda yaffe. Ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe. Tukikuumenga. Bammemba b'akakiiko ka Buganda twezimbe abavunaanyizibwa ku kusonda ettoffaali ery'okuzimba ekizimbe kino, Ssaabasajja kye yasiimye n'atuuma Masengere, basoose ne bawa embalirira y'ensimbi ezaakasondebwa ne bategeeza nti balinawo obukadde 37 nga baakakozesaako obukadde 182. Twakakozesa obukadde 182 1,800. Omukolo gubadde mu luggya lwa Bulange era nga basonze n'ettoffaali okusobola okulaba ng'omulimu guno gutambula, nga mbasonze mubaddemu ab'ekika ky'enta bawaddeyo 60,000 n'obusawo bwa seminti 78. Ekibiina kya Together Zone ekiwaddeyo obusawo bwa seminti 10, aba Multiplex abawaddeyo tani z'amayinja 2 n'abantu ssekinnoomu. Omuwanika w'akakiiko kano Gastarulentake ategeezezza nti mu kusonda kuno bafunye obukadde obusoba 15 obuvudde mu bintu ebikuŋŋaanyiziddwa n'ensimbi enkalu. Olwaleero tufunye ensawo za seminti 178 nga tuzibazeemu obukadde 40,500. Katikkiro Mayiga asinzidde ku mukolo guno n'alangirira nga Ssaabasajja bwe yasiimye ekizimbe kino kiweebwa erinnya lya Masengere era n'alaga ne pulaani yaakyo nga bwe kinaafaanana nga kiweddemu. Ennyumba eno gye mumaze emyaka n'ebisiibo nga mugiyita Bulange Plaza eyitibwe Masengere. Masengere ng'ewedde egenda kufaanana bw'eti. Bangi mbalaba beebuuza, Masengere nyumba yangiri kikitegeeza ki? Embalekedde homuwaka. Ategeezezza nga bw'ataddewo akakuŋŋunta nga kaakujja abantu abatali beerufu mu Bulange naddala mu bitongole bya Kabaka bayise empulunguse kubanga bazza Obwakabaka emabegamu. Atali mwerufu ajja kuyita mu katimba. Abakozi bagenda mu bitongole eyo teri kyakulya. Abamu babuuza ewali akaliibwa, tanatula ku mmeeza abuuza akaliibwa. Obwerufu, saagala muntu atali mwerufu mirimu gya Bwakabaka nga nze Katikkiro naye kukwatako. Oluvannyuma balambudde Masengere okulaba omulimu we gutuuse n'awaterekebwa ebikozesebwamu. Ronald Kakoza yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.